Alright, butelevu nkwanirizaako ku Mukutu Pros Media ng'emanya DJ Dennis Pro ate ago ge gange. Galiga Mukutu Pros Media amanya Dennis Pro ago ge gange ate. Nkwanirizaako ne kwebaza emirimu gyonna gy'osinziireyo n'okubeera ng'ogenda maaso n'okubeera ng'otuusaako engalo weebale nnyo weebale ddala. Munnange ate bwe tutaakola tunaakola kimu. Naffe tubeerayo nga tupakasa mirimu emirala wabula ne tusalawo ne tujja ne tubatuusaako ne kino kye twagala era kye twasiimira ddala. Tujja okubeera tukibatuusaako. Obaye ennaku z'omwezi ziri lumu mwezi gwa 8 mwaka 2025 olwo ekitegeeza omwaka gugenze gusigaddeko ennaku zibanga mmeka ennaku 153 ezisigadde ku mwaka tulabika nga tuyingira 2026 agenda tusuubira okubeera nga agenda kuba wansasagge nnyo ekitagambika. Olunaku olwaleero lwe lusoose mu mwezi ogw'omunaana tuzze okutemaatemeramuko ku biki ebibadde mu mwezi ogw'omusanvu na biki bye tusuubira mu mwezi ogw'omunaana era na biki ebivudde mu gw'omusanvu nga bikuloosinze bigenze mu gw'omunaana oba ntandikirewa. Anyway, kantandikireko mu gw'omusanvu ngutemeetememu mpola katono nnyo kuba katowedde bye mubimanyi nnyo just okubajjukizamu katono kubiyitamu katono naye ate ebyogw'omunaana byo bijja still ekyali hot cake. Wabula tulinawo ebyo nga byo bikuloosinze ne bivaayo mu gw'omusanvu ne bijja ate paka mu gw'omunaana nga bitulumbyeyo nga situlina kyakubikolera nabyo tugenda kubeera nga tubiraba era nga tubimanya mu buuyi obwo bwammanga. Anyway, omwezi ogw'omusanvu naye okimanyi by the way okimanyi waba abantu abatamanyi nti guno omwezi guba n'ennaku bwe ziti obadde okimanyi nti ogw'omusanvu guba n'ennaku 31 ate n'ogw'omunaana gwe ne guba na 31. Anyway, ekyo si kye kituleese. Omwezi ogw'omusanvu gugweredde muliro gwatandika kawolawola naye gugweredde muliro ne gutuuka n'okuyingira mu gw'omunaana. Omwezi ogw'omusanvu twaguyingira ne Moses Ali General Moses Ali yatuyingiza omwezi ye neno teyatujjira ddala mu gw'omukaaga. Anyway, mubadde mwakamyufu KNRM abaawangula tubayozaayoza era situbalinaako buzibu naye bamiramu bwe baakakuba tubasaba ate muleme kujja mu kaa bonna aka 2026 okutusumbula kuba that's political indiscipline actually. Kyekimu n'abannaffe abannuupu nabo baatandise era omwezi ogweddeyo mu kumboozi ezigenda okusala okuva mu guli zijje mu guno nabo baatandise vetting yaabwe ku bakandidates baabwe. Tusaba abo abatayiseemu batawadde kaadi pati nga tekuwadde kaadi bambi aka 2026 tojja kutusumbuwa. That's actually political indiscipline. Era nuupu nze ng'omuntu tulira ndowooza ndi against abo abajja luli mukaa bonna nga bamumye kaadi najja independent oba n'agenda mu kibiina ekirala nga saawa zino azzeeyo ku kibiina ekavule ate asaba kaadi. Oyo nze simuwagirirako ddala. Era mpulira ndowooza akakiiko ke baateekawo okusunsula abantu oyo gwe kandisoose okugyamu katale kannaba nakutunuulira kirala kyonna because that is political indiscipline. N'olunaku olulala ne ku mulundi omulala kiba kitegeeza asobola okukola ki? Asobola okubeera ng'ekibiina kyabulira essaawa yonna kuba ekikulu aba yamala otulagako nti oba weekiri oba tekiriiwo ye ng'omuntu ajja kubeera waayagala kifo oba ekibiina weekiri oba tekiriiwo. So ab'NRM n'abanuupu n'ebibiina ebirala byonna omukandidate kasita ogendayo ng'obuli oyagala kaadi baba tebagikuwadde tuyambe lindako ekisaanyi ekiddako oba genda ku kifo ekirala kuba ebyewansi byo bijja buzzi ebyabameeya bakansala si wabi oba ku kyoba pulezidenti ng'ekibiina ne kikuma kaadi n'ogenda ku gwa kansala si wabi. Kale anyway, akamyufu katambula bwe kati baminisiters babakuba akalulu muganda wange abantu bakoowumu bakuba minisita obululu twabiraba era nze mpulira ekintu kiŋŋamba oba kikazi oba kisajja naye gwe kyobamanya kiŋŋamba. Tugenda kulaba enkyukakyuka ey'omuggunda ne mu palamenti ne mu kulonda okwa 2026 okutwaliza awamu tugenda kulaba enkyukakyuka egenda kuba ya muggundo nnyo. So mu buuyi obwo bwennyini obw'ebyobufuzi ne nuupu nayo ng'ennaku z'omwezi 28 ku Monday newedde baatandika nabo okugaba kaadi yaabwe okusunsula
bali eyo basonsula mubakawo wonna waali mugumye mukwateko omugambe essaawa yonna ekintu kiyinza okujja bwe kijja tateekanga tadduka kuba kikambwe tekiwooma nnyo nga bwakisuubira. So bwe bityo bwe birimiridde nabyo ebyobufuzi. Omwezi ogwo gwe gumu gwennyini mbadde nkyali ku minisita ku Moses Ali Jeno. N'ekitiibwa ky'obwa Jeno baatuma omumanyi kiva ne batukogamba nti oyo ye Jeno Moses Ali. Byalabye abaabirabye omusajja oyo takyasobola na kutambula n'omugamba nti tambulamu nga Pulezidenti Museveni bw'akikola omukuba n'omutta. Naye ate onyinnyini bwe twava ne tulaba ate ba Mary Hart Tumbeetu actually nategeddeko nti omu ku bo oba ye Shabi omanyi bonna bali abamanya mwana wattu kyangu nnyo kituzibuwalira nnyo bannayuganda okwawula bannayuganda abasinga obungi kituzibuwalira bw'abaawo dduo yonna oba ya comedy oba ya kuyimba oba yaki kituzibuwalira nnyo okwawula abantu bamwe tugamba nti ono ye Shami ono ye Shawa nti ono ye Kataleya ono ye Kando kitera nnyo tuzibuwalira. Olaba waliyo n'abatamanyi Ssuuna Beni n'embaziira Ttone ng'alaba Ssuuna n'agamba oyo ye Ttone n'alaba Ttone n'agamba oyo ye Ssuuna. Anyway kituzibuwaliramukko naye omu ku bo nategeddeko nti alabika yakwatiddwa olw'akasikiti ke balabikiramu baali ku comedy store we baali nga bazannyamu kuba ku stage ayinza okuba comedy naye ate kavidiyo kagenda okutambula okutuuka eno abamu bayinza obutakalaba nga comedy kiyinza olabika nga okumookinga ate musango ate oli Jeno kyonna byonna tubikola naye nga tulina okuba mbwongo nti oli ki Jeno kiba kitegeeza nti ani. Anyway nategeddeko nti omu ku bo bambi yakwatiddwa si kirungi era siri wano kukiwagira ne just bwe kityo bwe kyabadde. Mbale SS bwe tuva ku sayidi y'ebyobufuzi nalabyeko anyway no before Mbale kozi omulala yabadde ani okay Nuupu yalaunchinga bagiyita batya campaign financing bwe bityo kusonda ssente ezigenda okuyambako Nuupu mu campaigns zaayo. Yagilaunchinga era bakuŋŋaanya ssente okuyita ku mitimbagano gyabwe okuyita ku accounts ez'enjawulo yakeberako mu vidiyo amabegakawo nazibawaako then ne ku TikTok emiti wonna bw'ogyagalidde osobola ogifuna ne bunoonya ku mutimbagano gwonna osobola ofuna w'osondera ssente. Naye kigambibwa ssente ziri mu kuŋŋaanyizibwa Nuupu zaakanga gavumenti zaagikanga kuba Nuupu bakuŋŋaanya ssente from gifts and donations. Nange embeerawo nenyigako n'empaayo akakaaga kange ne kabeerayo ate ne katuuka bulungi nnyo ne kakola byenkatumye ne kakubayo ebipande 2 wabi naawe noolya osobola okuyimaawo n'olabika ng'oweerezaayo kasente n'oyambako mu campaigns zino. Abasajja baabala ssente zaali mpitirivu okufa obufi zaali mu billions zaali soba ne mu 10. Naliwo saalutumirwa mwana naliwo nga bazibala ne neekangamu ne ngamba kumbe bulijjo ebintu bizitowa bwe bityo obwekaniddeawo. Kale ndowooza sayidi eyo tugikomyawo ebyobufuzi tewali ebirala byonna byaliyo naye ate katugende mu by'ogw'omunaana kubanga byo it's a full package. Mu mwezi ogw'omusanvu twalinamu concerts nnyingi ez'ebidongo of course naye concert eyasinga nze ng'omuntu eyankwatako ne ngamba wow be bagaayi be bayita aba Mary Hart Tumbeetu bambi baakola show yabwe yali awo ku theatre La Bonita mbutuufu yaliwo was it 25th yaliwo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu. Tendensi yabwe yali y'amaanyi nnyo naye ate okusinziira engeri abaana bano gye bazze nga beegattiriza okubeera okulaba nga bayimirirawo ne bateekawo n'ekintu ekifaanako bwe kityo tekifuna attention efaana bwetyo bambi bakola ku Radio Simba naye olugendo lwabwe lukangakangamu. But anyway they gave us a fantastic show. It was really nice. Yali nnungi nnyo ekitagambika. Omwezi ogw'omunaana guno gw'olaba tufuniddemu omwana omuzinyi w'amazina oyo yamanyira okunyeenya ebbina
Anyeenya Bina naye yatulazeeko nti n'endongo yatusonyiwa busonyi. Kapati kankolera muganda wange. Dange Alien Skin yegase n'omwana oyo Sandra Nax. Ne batukubamu akapaati badde anthem ya mwezi guwedde yagala gaana kiriza likayo batuyiyemu ebadde engoma. Akapande wasomye bubi, akapande kasoma magye. Ne oba munyumirwa nnyo okuyimba akapaati ako naye simanyi bwe wali okeefumiitirizaako munda mulimu gwe n'obeera nga yewe watera okuba amagye. Ekaazi emmanga eri mu ttaka ly'abasikawutu. Ogenda okuyingirayo ng'osomye mbu magye. Ogenda otuukayo ekyaddala ffe abamanyi ebibeerayo nga waliyo amagye kutiya nnamba. Otuukayo ozzaako ki? Abadasuubira amagye n'otuukayo waliyo magye. Giba tegiwunya olowooza. Anyway, ebadde anthem ya mwezi guwedde era Alien Skin ebbanga lyabadde abuze. Yakomyewo n'endongo eyo abadde naaludde okutukubamu disiki eri serious obwenkanidde awo naye eyo yabadde fantastic. Kyagala ekigaane kikkirize lekayo. Bwe tubaako waliwo omwana eyafa omwaka ogwo omwezi ogwo guwedde actually era nga guggwako. Omwana oyo yadde Wambale SS ebambi banne bamufumita ebiso biri bye bayita baluma mu lubuto. Naye kale naye abaana naye kiki ekituusizza abantu okufuna emitima egy'ensolo okufuneko ku mitima obwenkanidde awo. Waliwo ebibuuzo ebimu ebijja mu bulamu ndoza tusigala kubyebuuzaako bwebuuza. Like abaana abasoma musomera wamu n'otuuka okufumita munno ekyamba omukinjaga omujembulamu bw'ensene obuwuma ng'ekyokulya. Baleerewe kyategeerekeseeko nti babadde bakayanira muwala. You can imagine. Eyabba faana yaleeta obuzibu. Badde bakayanira muwala ne beetuusa ku ekyo. Kibi nnyo kibi ddala naye ekyennaku amawe agegali waggulu eri situmanyi mbeera ya ssomero lyerimu ssaawa zino. Era ekyo ngenda kireeta mu vidiyo eddako. Ngenda kukibaleetera. Kuba kiba kibi nnyo okubeera nga essomero nakati liggule. Kinasuubizza okutegeerako nti poliisi yakutteko abaana abawerako. Naye batwala kuba ogwo omusango gwa butemu. That is murder. Emyaka 10 ago mu kkomera n'okudda waggulu. Nze mpuya ndowooza poliisi ebeera egayo bulungi obwenkanya. Anyway, bikusoberera engeri gyebibeera gye byapeningamu. Nina kavidiyo akalala ke nalabye era still about schools. Kavidiyo kano kansooke kabalageko wano. Kale otuulira vidiyo ng'eyo ne weebuuza ekituufu tuli ku ki? Kituufu naffe twasomera twaliko mu masomero ate agaffe gabangana ga layisi saagenda ku zino naye nga tutya ku bijanjaalo bye byabula kiki newankubadde tukkiriza akawunga tukalye n'omujanjaalo naye ate sina amazzi ge muyita supu nga essomero eryannaalya. Mulekerawo ebyekisiru nedda. Abaana mubawe tabasasula fiizi oba tibasasula mutugambe. Muyinza mubasomeseza bwere ne bwe bwereere. Kale akawunga kasaleko sayizi abaana bawe ezitegeerekeka. Nteeseza bubi. Anyway, naye ng'abaana abo bambi bankwasizzaako ennaku mu kimu kyokka. Kuba okwekubira omulanga kyabadde kituufu. Naye wali weekubiddeko omulanga ne mu bumenyi bw'amateeka saagensi mateeka ga ssomero. Kyeboogerako kituufu naye ekibuuzo ekigenda okusooka ku mmeeza essimu eyo yaani mwagigyewa mugireete. N'explosion ziyinza okulabikako mu buuyi obwo wammanga. Naye ng'ate abaana omulanga bambi gwe beekubidde gwabadde mutuufu nnyo era guyinza n'okuba nga gwabayambyeko mu ngeri emu oba endala. Tuyinza okudda ku bino kati balina ku muceere nga situmanyi. Anyway, nakugambe tulinamu stories ezibotodde nga zituddeyo mu Gw'omusanvu zigenda tutuusaako n'eno mu Gw'omunaana gye tuyingidde kati. Tamale mirundi Junior
Planet Mulekwa yagenda n'afunamu ebizibu oba ne Sugar Mami oba n'omugagga we bayitibwa kusinawirako wajja avaayo katutangaaza nti Sugar Mami oba si Sugar Mami kubanga mu message zigamba mami ate ng'asabayo ku ssente ate nga bulijjo era bamuwaayo ng'ani. Anyway, Planet Mulekwa Tamale Emirundi Junior n'omugagga Juliet Zawedde baafunamu obutakwatagana. Planet Mulekwa n'aleeta akakana akayiwa nga kayitirivu kamala obukamazi. Juliet Zawedde ye munange omuntu gwe basabirizanga bulijjo. Nange gy'obulaba ekigambo okusabiriza. Biganye sabayo ogumu. Nagwo nedda guleke. Osaba waki. Tomusaba. Naye bulijjo tasaba asabiriza. Batuwaddeko screenshot singa omwana okukola obukozi YouTube channel. Gye mulaba Tamale Emirundi live. Ogikola obukozi. Mami, munange mami. 5,000,000. Ati mami. Kati awo ne gutya bagira. Tamale bwe yalabe guli gutyo yejjukira alya ku mumwa kwalya. N'asumulula ebipya. N'amutwala kyani kya Tamale, kyani kya Juliet, kyani kya Tamale. Twagenza okumaliriza nga Juliet Zawedde ati ye mugagga. Mu masigwa amaanyi nnyo. N'agamba kankusibe ojja kijjamu enjawulo. Ate omugagga tubali tulyawo nga tatuyiyeemu lu vidiyo. Banti bannange. President, taata wange yali mwogezi wo. Kati ye yakyonkolera otherwise bagenda kusiba nze banzitirire mu kkomera. Oba ani yamuwadde olukwe oba lwaliyo oba terwaliyo naffe situmanyi. N'alaama n'atugamba n'omwana we omu bw'ati gw'alina Junior yalaamye. Ne ŋŋamba lino kkomera kuno kufa kino kirala Junior okutya nga kwaliko nga sikulabangako bukyanga abaawo. But anyway, Junior bw'atyo bwe yalaamye n'alaama ebya serious ng'alaba ye n'ekkomera bali bati they must shine. Naye n'abyeko Honorable Bala Mubaluga hali ng'ayingirako mu nsonga ezo. Wabula nga tukyaliko ebyo nti yawonye alabika ekkomera ebitundu nga 9/5 ku 10 alabika akyaliwonye. Ate alina surprise gye yaguddeko nti Kasuku bwe yali yakomerera ne bannange baganda bange kamera zino zitulimba nnyo kyekizibu zitufera nnyo. Naye yakomerera Kasuku ebigambo emabegakaawo byali biyitirivu kamala obukamazi. Yakitegeddeko nti Kasuku ate alina naye entalo ze yabadde amulwanirako ng'ayagala okumuwonyogera mu kkomera n'atuuka n'okukubira ku bakadde be ne baganda be ng'ababuulira kiki Junior kyalina okukola. Junior yavuddeyo n'akaaba n'amaziga. Vidiyo kweri awo. Yavuddeyo n'akaaba n'amaziga ng'agamba bannange jjajja kuku saasira nze omuddu wo saasira omunaku wo nakusobya ne yeetonda bambi mu mbeera eyo ne yeetonda Junior kye yeetonda yayogera ebigambo nga nga yeetondera Kasuku. Naye Kasuku ate ye yavuddeyoko n'agamba nti nze Junior musonyiye namusonyiwa naye tusigale tuti abeera eri nange mbeera eno. Ekirungi yakola ne YouTube channel ye. Junior adde agamba mbu Kasuku munange nsonyiwa nasigaza gwe tuddemu tukoleyo akantu. Kasuku yagambye beera ne channel yo nange mbeera neyange naye nkusonyiye sikulinaako buzibu. Anyway, awo nga tuvuddewo Professor the Juggernaut Wayne Frank Ntambi Balukeza. Nabo bali Balukeza. Frank Ntambi naye yaguddemu ekidumusi kyadde kimusse. Omanyi mabegakaawo tubadde n'oluyimba lwa Nobody. Nimba Nobody libadde luleese ebizibu wakati wa Ava Peace management ye ya Jeff Chiwa n'omuwala omulala bamuyita Joilanda then nga ne Shiba naye oluyimba olwo lumwa lulina. Oluyimba olwo lubadde luleese ebizibu. Si lwabadde actually waleese ebizibu kuba n'essaawa zino musajja waffe Frank Ntambi Wayne Frank Balukeza tannaba kulabika ng'akisimatuka. Kigambibwa nti ono yayogera ebyensimattu mu mbeera eyo ng'abyogera ku Jeff Chiwa ne management ya Ava Peace yonna. Wabula ate Jeff Chiwa yagamba
anyway ne basooka ne bamusamoninga agende ku poliisi yabadde wakugenda olunaku lw'eggulo naye ku lwokusatu ekiro n'agwamu ekidumusi yali tayinza kusigala kyekimu naye Frank Antambi yasaze weight. Frank Antambi yakogedde mu nnaku 3 mu nnaku 4 Frank Antambi yasaze kilo 30. Frank Antambi gwe tubadde twesiga bwe tutya. Frank Antambi ow'amaanyi omwogezi kulitiiki. Analisti waffe yakogedde mu nnaku 4 n'asala kilo 30. Nengamba Frank Antambi nangambye kimu Frank Antambi Mukama akuwa ekiwummulo eky'emirembe mu ggulu kubanga yatidde nnyo omusajja wattu byoguddemu ne kipuleesa ku lunaku olwokusatu ekiro ng'alina genda nkeera ku poliisi n'agwamu ekikanga bwasimanyi oba kaabadde ka aliyeni simanyi oba bwe byabadde bituufu omusajja puleesa zamutembye ku jjoba negwe ali ku poliisi munanga ye tebakyalayo bakuyita jangu olabe n'otuukayo ne bakugala n'okuddayo wali mu motoka okwate essimu nga gwe weetutte otuukayo ne bakugala n'okudda wali ku motoka okwate essimu balaba wegenda kudduka kyokka nga gwe weetutte eyo ye poliisi. Frank Antambi olunaku lw'eggulo ye teyagenzeyo yagaye mulwadde n'aweerezayo balooya bwe yaweerezayo balooya ne bategeeza poliisi ne bagigamba naye kirayanti waffe abadde ajja naye yalwaddemu ku lwokubiri ajja kubeera mu mbeera emusobozesa okujja wano era bwe batyo Frank Antambi tumulinze lwakubiri emboozi emu kuzisaza okuva eri mu gw'omusanvu kuba kati singa tuli mu kuta bipande byaffe free Frank Antambi free tulwawo tutandikirawo era twamaze dda n'okubikola olwa mukwatira ku ffe nga tubiwanika Frank Antambi free Frank Antambi ate kankireke mujja kukiraba nga tukikoze mugezemu mukwateko Frank Antambi waffe yo temumukwatakwata alina amasannyalaze agayasa mukwata Frank Antambi wammwe balukeza waini Frank the Juggernaut professor Frank Antambi free Frank Antambi tukitandikirawo namukwata kati mugezemu mukwata ate mugenda kulaba omuliro Frank Antambi ayogedde ku nsonga anyway Frank Antambi tukusabira ogendeyo ku lwokubiri ate baleme kuteekayo munaye kubanga bakikeni batunyumiriza ebibeera mu makomera batutiisizaayo nnyo n'okusinga luli. Anyway omwezi ogw'omunaana gwagutandikidde mu jjiyo olwaleero n'endongose madongo eya firigo mwezi ogw'omunaana gutandikidde mu jjiya n'endongose madongo eya firigo ng'era olunaku olwaleero lunaku z'omwezi lumu tuli ku Serena Hotel Love Jubilation concert baganda bange tusabire Chosen Blood amuliraanye essaawa zino mukwateko omugumye omunyigenyigeko kubanga Chosen Blood olwaleero nayo concert yeeyo Love Jubilation concert olunaku olwaleero nyininyini ku Serena Hotel kwali anyway onayeka muyiseewo Firebase abaana ba Firebase mugamba kiye muli Selector Devi naye leero alinayo concert ewampeewo ku Hot Topic Lounge Selector Devi mutuukewo bambi Firebase nga okuva luli paka kati situlina kuzikiza Selector Devi mutuukeyo bwe tuvaawo Pastor ayi Katonda wange ayinida mirako yitako munju yange saba yekyamagero nga munaana omwezi guno wali kusera nga munaana omwezi guno wali ku Serena tulinawe disiko eri eya pasita tusaba yekyamagero wakola ebyamagero oleeta abantu eno bonna gwe bajijuze naye nga wetwogera tugenda okubategeeza ebiro bino mbange ennaku z'omwezi munaana that's next Friday tebo zaggwawo zo temujja abatebo empozi mutugale tubategekitu muso tugamba kuba kati obudde tukyalinawo wiiki namba tusobola bategekerayo ne ku lw'omukaaga nga 9
ne tuba wani tuba kuba disco ya Yesu gwe pastor akubye endongo okuva ku zikani emyaka nga 16 17 emabega ng'akuba lumu erujja ne luyugumya ensi eno n'ebiriranyeewo. So pastor agenda ku pastor Bugembe noti Bujingo, pastor Bugembe agenda kukola ngenda kuzo mwezi 8 ku Serena Hotel, agenda kubeerawo ng'atugunda endongo semadongo. Then Queen Sheba, Queen Kama, the return of the Queen. Omanyi okuva ng'ennaku z'omwezi zaali mmeka? Okuva ng'ennaku z'omwezi zaali 13 ogw'ekkumi omwaka oguwedde, taddanga ku stage akomawo omwezi guno gwennyini. Ennaku z'omwezi 21 agenda kubeera ku Serena Hotel, wagenda okugisinsimulira kuyingira ndowooza kya 15 ne millions 3. The Queen is back. Simanyi oba omwana leero yagenda okukwata microphone nga maama bw'ayimba, simanyi naye nga okuva lweyazaala badutaddangako mu ndongo, situmanyi bwe kigenda kuba. Oba agenda kubeera nga bw'agenda bw'ayimba bw'ajja bw'ayonsa ku mwana, bw'agenda bw'ayimba, simanyi bw'agenda kukikola, naye nga ky'oba omanya okuva lwayimba situlina experience ye ng'ali ku stage. Nga 21 tugenda kugifuna ku Serena Hotel bwe tutandikidde. Then ab'ebitundu ebirala byonna mumulindirire, agenda kubeera nga ajja. Kaakati bwe mulowooza ebya bbato byaggwa, mulowooza byaggwa 2023 nno. Bwe tubeera nga Shibena alinayo, waliwo sayidi etagenda kutuula. No. Pils Nalaga n'akuleetera Cindy. Cindy the king herself. Cindy Sanyu naye agenda kubeera ku Millennium Grounds e Lugogo. Nnaku z'omwezi 28 is it? Cindy agenda kukola 29. Wabula Cindy ali ku lunaku lwe lumu ne Dax Vibes. Tugenda kunyumirwa ffe. Omanyi ffe bye twagala byonoonese. Ate ebitayonoonese tuba tetulinawo mulimu ffe. Twagala byonoonese, ebitayonoonese tuba tulinawo mulimu. Cindy Sanyu ne Dax Vibes bagenda kukola 29. Omu ali kuwuma e Lugogo, Dax Vibes ali kuwuma e Lugogo. Cindy Sanyu ali ku Millennium Grounds e Lugogo. Kakati awuziga kudda okunywa. Ffenna tugenda Lugogo kyekikulu. Ffenna tugenda Lugogo. Naye ekikulu Lugogo ewa. Tugenda 29 ffenna Lugogo. 29 ffenna Lugogo. Naye ekikulu n'ensonga enkulu Lugogo ewa. Ku Millennium oba kuwuma, ekyo nkikulekedde kikubeeremu, weerondereko ojja kujja otugambe. Osobola mu comment section ati nze ngenda gindi, ne tugamba ati kale batulabire basula bulungi. Anyway, Tipo ne bamu gwe muyita ba regional artists. Musajja bweri Munyambara. Naye agenda kutuyisaamu ng'ennaku z'omwezi 22 August. Era Lugogo cricket over. Naye bantu mmwe are you ready gundi nankani, you don't know say. Anyway, Tipo ennaku z'omwezi 22 cricket over Lugogo agenda kubeera naye ng'atuyisaamu eggaali bubi nnyo, situmanyi mbeera bwe natambula obuuyi obuwamanga. Then ennaku z'omwezi 3 nze tugenda zifundika ne mu Genius byayanga eby'e Kampala byarema. Come look like that time build packs igwe. Ennaku z'omwezi 3 Serena Hotel wagenda okubeera mungi ng'ennaku z'omwezi 3 ku Serena Hotel. Mu kaseera kano ojja kukutegeezawo kuba naffe aba Different Solutions bo bakola ekintu kimu, bakukanikira amasimu. Bo bakugamba nti obeera ng'olina essimu, essimu yafa screen, essimu ayamule batugamba Samusanga bwefa screen ng'ogivaako bakubira essimu. Batugamba iPhone simanya screen bwe yatika ate simanya bakubira essimu. Simanya iPhone tebazikanika charging system bakubira essimu. Oba iPhone ki, oba Samusanga ki, oba Tecno Camon 45. Anyway, Different Solutions bo kye bakola bakutereereza ssimu. Naye nga ekyenjawulo kye balina bajja kusanga wooli. Bagenda kusanga wooli bakanikira essimu yo eteerebeere ku malidadi saana. Beeyongereyo bakubira akasimu nti ndi wano ekyali wajjala
bo bagenda kwata ebikola bakyayo bajja simu eri bweti ne bweti nakoze bweti bagenda kujja bakusangawo bagikuteereze beyongereyo tebalina munange tewetaaga kuva waka bo bagenda kuba bakolerawo ku bintu byo biterere abeetaaze bafunde ku 0703 83 04 24 ne 0785 137 437 gwe wenna omweraine yeetaze ebintu ebikwatagana n'enkoko enkoko saso chicken broilers oya simanya kusomesa simanya buruda simanya byonna buli kyewetaaze okumanya kikwatagana ku nkoko broiler kyonna solonga azi enkoko ne bwe bangande yiwake w'omulujja abaana banafa basaso chicken nabo babeera nga weekwata mbwangu bw'ekitalo ekitagambika babeere nga bakuteereza ensonga zo n'obulunzi Poultry, DMK Poultry Farm, bagenda kubeera bakuyamba. Namba zaabwe bwe ziri ku screen yawo wansi, beera nga bakubirako ate mulabe nga mukwasaganya ensonga ezo zonna wammanga. Kale, ndowooza byebyo then kyowulira kyoga kitaka tukibuuse osobola kiteeka mu comment section yawo naye nga nze nkusaba ekintu kimu subscribinga, likinga, commentinga ate obeere ng'osubscribinga. By the way, tewirabira kusharinga kuba tewasasudde nti munno bwomusharingirako naye ajja kumala kusasula no sharinga naye alabeko yeyagale otambule n'okumanya emyezi gyombi bwegite bwe giyimiridde anything Pros Media kwe tutava kugenda okufuna byonna tovaawo. I sign out. Dance Pro as usual.